We are not going to be with that man. It's M. It's Soboka. No. Take a quick one man. Makale, move just to get to get him. No. We can't give you all that money. 8 million? Kakati. Is it possible? Move them, Mute Sam Tia. Very, very hard. Kati, the chain tastes that. To get above 1 million, it bid. Neri mu Buganda baba chimanyi wawo kabaka batavunanzi wawo batata niye wantu wanini wantata kati wan eko musambu kanwa kwali mulaka kwani wali nyuma wakatsoka twegeye mkati olaba obukadde busatu kwa trainer passport tulaga x place omukazi yennyonyola ebintu binonga mpulira bunonyi mama kajuku ebintu bino babi nyonyola mpulira kati ekitegeeza neetaaga miliyoni ssatu. Ssatu tugende tukulemereko ku basajja tubegayirire bakole ki? Bambi batuyambe. Taata Kajugu zinnaku. Bataata. Anyise. Tubegayiridde n'obu muli basajja bannange nze ndi ku mavivi gwe mulaba wano. Tui kizibu n'ekizibu mu maka muno mu nyumba muno ekitutwala nga kaguddeyo. Bambi mutuyambe. At least
sente ze mwogerera mu ezo muzuwirazo miliyoni 8 musenye nina na sente nyingi kai tugera kola wetu yesel kwaga tuchukwasira nyinga bantu yesel nafe twadde wanene twagiya mu ngo itatu kwaga ne tugamba kale kizibu cha mmwe tugenda bongera mu miliyoni nyingi eh batuwe Taata Kajugu zisatu yanze tuyanza tuyanze ngesema. Chiba chiganye? Haa, nita tata checho. Tata checho mzee, tuyanza tuyanze. Ok. Nanti kakati? Yesema. Mumanyi, mitendera. Etata. Zikola zitia, muzitute vudechi, zikoma vudechi. Habyo, nanyo nyo wabulunji nyo. Nyo kabulunji. Nabi nyo nyo wabulunji nyo. Yesema. Kati checho. Kwa kula wakunda gani yonyo. Kwa kula wakunda gani yonyo. Tata. Na ukusaini inga kuhute wabula. Kwa dira ni umna jack office. Yesema. Ukusaini inga kira wagena kubanga we wali. Atu wali buzibu. Kanjiri. Na kuwe simo nanyo. Nanyo nyolo. Nanyo nyola uruji nyo. Na inga bambi. Inga. Tuwa ditu saba. Mutu wa kubange deneko. Kati checho tugenda kukula. Tugenda kukula sente. Kiyo nisatu. Tu tese ganye burundi banga bugenda kuzisa sura umaze kizibucho buri kimwe kiberenga kiwedde banga fenga fomu omulimu gwaffe umaze bizu byabantu bagana sente bambi mwe bali bane muri basajja ba Katonda mwewe mje mukamazeewo banaye mutulaze omukwano watu olaba wano olaza okusayininga mu yamazeewo abantu baje batwala sente we basasula iba malayo sigi chaziri wanzo yeno yitatu ndagana yeno okay naso ketu yicheza Taata Kajugu Gwe just obera mukaka funti sente budde bonno genda zifuna okusoro kubera omumativu necho tugenda okukola mukama wangu tugenda okukola changu nnyo mweta ga sente yesem mugenda kujja neno office tusoro jirika yesem ne mujja nayo mujja tujuze papa tu signing ebo kimwe kyetagisa etata kasa tugenda sigaze eno naye it's okay then for we copy na fisigaze copy no original chito chigwe ka bomba mujja mugena soka kuita wali eri ku chip station ali muji photocopying game mujene photocopy bili no original tubaweke mu na fisigaze wati made magambo genda nayo ntumuna ja tujibawe nate nda abija kwa bya kusumbu yibwamu mujja no mazo ji photocopying game naye atete mwina kwa nyo kubanga mwizo kujanga tese bazu akaseni nigga tujeta sawa meka
3 million Esebo, bami mwebale kujja. Kale kale bami. Kama abakulembere. Amina. Amina. Kale bami. Atubalindize waliye. Atujja. Fetu bawo sawa mbili munya. Kale bakama bafije. Bami bamuje mukama zeewo. Amina. Azu tudena ziku namu. Nga zobe. Kale. Ah. Ganda ganda. Bami mwagenda mama. Kale bane, tunadamu. But one weed is Baba Vituangu. Ah, yeah. Walampem banganga yenze mwe. Ukotide kamalo kweke endagano. Ena Taata Kajugu jiteke wala. Gwatema. Jiteke wala sima intata ya wanizana kumko lange buzi. Ule jitawu. Enda li nyinyo. Yange mbele. Mubanga. Nene na chistate gede. Uno msajia siye ya mfubu tuliwa apono. Sasa usichete giriri zao. Bana yiriru. Weba lekulaba katundu wako akata atakajugu. Manyinti kakolede. Bobanga oyagale chitundu echidako. Genda ku YouTube channel yafe emanyiduanga abasidi omusunsuzi. Bwotuka yu mkwanu gwange tewera bila kusubscribinga. Obutundu bwona bwona obudda kukano. Jebuli. Mwebale nyo. Mwebale.